Bambi manya. Kale tutambuza akatundu ako. Akatundu ako tukatenekumira. Kale so abaye. Wano nange newankubadde bantenda okwogera. Olaba ow'ekyalaani awummula n'akomola naye atenze omwogezi. Ne bw'omubikira n'asigala ng'alatta alya ku wuzi. Kati omugagga kamuwa omuzinda. Mpulira. Abeeko ekigambo ky'ayogera. Nkale. Mbikooye. Wano ow'omutima omunafu totunulayo zibirira. Mukwano gwange Fiiro. Nakuteje ntereka koyini zange nenkwatayo omukono nenjewolayo olubatu neŋŋamba engeri gye wajja n'emikisa kankulira akamotoka ako kakutambizeeko. Era omwami wakonderamu wajja n'emikisa okyabeera nawe kale pioneer katulinde tumulaba amukwasa mugulire atuddawo okumpisemberako eno atuddawo okumpisemberako eno. Banna tuzimbawo akayumba kajuyi kimu. Selector pioneer eno kapiyata. Okulawo omutuuze bino bijja bigereko omulambo tegubulwa tulo. Omulambo experience ogina mu kuziika mu kuziikula. Tetuziika muziisa abaziikula ne baddayo oluvannyuma. Sumulula! Amita Selector Pioneer. Buli ayagala Fiiro kubako mu ngalo. Abangi. Naye banna. Mwana wange nyiga ku ng'ombe tulaba bw'oyisa okuvuga emmotoka. Kuba ku ng'ombe. Ayize. Era bambi kyalisa abuuza ku munne. Wulira. Weeyongere mu maaso. Ndabiramu giffe. Sooka ojjemu okulira eng'ombe. Nyiga eng'ombe. Oyize. Oyize. Sumulula. Naye mumanyi bwe kitannatuukako teweeyibaala. Kituufu. Bwe kyali kituuseemuko toggwamu maanyi. Insurance bw'egamba. Era. Kaakati bino by'olaba wano tobikoppa. Kubanga bijja bigereke. Akati obanze naleetera ki Metron lw'enzija omuki. Twala eri akajanja. Tugende ku engagement ring. Kale Fiiro jangu tugende ku engagement. Omugagga enkoko gy'asongako gy'ajjayo. Gijja ekigo gye baasibira Ssegirinya gimukwasa. Mwana wange okakwata mpola kayinza okukugendera, kayinza okukumetta koolaasi ova mu mbeera y'omukolo. Omuchina yayiza bingi naye tannayiya pampukini ya nkoko. Ssebo mukungu w'enkoko eno nga nkusaba omuntu muganda Fiiro, nnyoko Fiiro mutwale abeere mukyala wange mu bufumbo obutukuvu. Atakubye mu ngalo ng'omanya tebamuweerangayo nkoko. Mukoma kuza sigiri. Kiwawaatiro n'okirya mubende. Mukongo ongedde kansi nokukakasa nti nja mulabirira emirembe n'emirembe amiina. Muko bali tolyanga ku ssente z'akezimbira zizino zitandike ojja zifunamu ekirooto. Akezimbira? Why? Ente gye wampadde nga ndaba emmotoka eteguka. Muko neyanziza byonna byompadde Era mwannyinaze ngenda mumukuwa mu butongole. Ekyo kyoyogedde nti ogenda mumuwa mu butongole, tukongedde enkoko ezo zonna zizo. Genda oziriba omu bw'oba omulenzi wazaalibwa omu maka gano. Mukubireko mu ngalo. Kakati gwe Besiman kwata omuzindaalo ogenda kudda wano bw'oti. Naye olina okukimanya nti omugagga wakakkanidde naawe olina okukakkana omukwatira omuzindaalo. Amuleka asigale bamusiteekeko solido. Otyo. Fero, wanike emikono gyo gyombi eri Charles. Giwanike. Charles, olina empeta yonna gy'olaba ku mikono gya Fero? Tekuli n'emu. Tekuli n'emu. Kati kebera ku bugere kubanga ennaku zino abakazi empeta bazijja ku ngalo ne bazikweka ku bugere. Kuleka empeta ku bugere? Tekuli. Basi empeta esooka gw'ogisaako ate yesemba. Mukwano gwange Fiiro, nkwambaza empeta eno eyankusibidde wano paka ku lunaku luli olw'okukuba embaga. Tumaliriza akatundu ako. Tumaliriza akatundu ako. Ne Fiiro naye alina ky'ayagala okumuwa. Atamulekera atakulenga. Olaba olugole ddala nga lukwa lugendedde ddala ku ffiga y'omuntu. Shalita Bridals wakyesigaliza. Barbara teekateeka keeke kale katuulize ebigambo bya Fera. Mukwano gwange asinga taata w'abaana bange, best friend wange, buli kimu gye twambaza essaawa eno osobola okukuuma obudde buli akalimi katambuza akazikizza weekazikiriza wenjagalira kabeere weekazikiriza essaawa zekuteereddeko nja kukateekako nga tutuuse ewaka naye essaawa zino njagala otambule nazo paka ng'otuuse ewaka. Essaawa ezo okusaba oleme zisusa ssebo. Waliwo ttiimu esaakaanyizaawo era ebadde emukeereyanga. Charles, 4, Sengendo, 3, Charles, 2, Charles, Fero. Selector Pioneer. Sabula. Selector. Sabula, sabula. Kale. Oh yes. Saba, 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 saba. Kyaluwarabu. Kubanga omwana omuwala abeera n'abasajja oba n'abaami basatu, mwannyina, jjajjaawe omusajja, ate era n'ono amutwalira ddala kati nga Charles bw'akutwala. Kati naawe mwannyina omulungi naawe liisa ku Fiiro. Omaliriza kuba sikyalengerayo engeri James gy'ayimiriddewo. Omutozi Ssaabasonsozi toolako olyeko. Erya Charles ndimuggyeeko mutuumye Onagiso. Charles nago Onagiso kwata essowaani ne munne atooleko. Fiiro toolako naawe olyeko. Essowaani girekere kya Onagiso. Onagiso agenda agabule banne. Tukulabyeko olwaleero. Omuddu ono alina ky'ayayaanira nga Fiiro kyatuuseeko olwaleero naye akyagala. Tusabira emmeeme ye kyeyagala ekifune. Mukama. Sitera kusaba n'ogaana kwanukula. Njagala olunaku olwaleero lwensabira omwana ono wayite emyezi bwezi afune omulenzi ate amugwana anamuweesa ekitiibwa mwanjula amukolere n'omukolo n'embaga eggwe. Ate n'obufumbo bwabwe bugende bubeere bulungi nga bulimu ezzadde ne ssente. Mwoyo asinga agaba gwempanikira emikono n'oyanukula. Omuddu woono alimpita okwogera ku mukolo kubamba wenfunira nange mu linnya eddungi erya Yesu Kristo Mukama waffe. Genda ofune omusajja ate akutwala na leero.